Obunkenke mwami Yosei Tebukabulwa abasubuzi baganye okujja mu lutukungaana lwe lwe yabayiseemu okuba nga boogera ku misolo egigenda mu maaso nga bano bagamba bonna alina basisinkana lumu nga bonna abasubuzi so si kulonda mbano mbu mwegemese COVID musooke mujje mwambale masiki musooke mujje kumbe abasubuzi bangi nnyo abali mu kuyita mu mbeera ey'okunyigirizibwa wano mu ggwanga Uganda era bwe batyo ne bagamba tebagenda genda musisinkanira ddala ne bamusalawo babikulosinge ebyokusinkana mwami Tebukabulwa era nga nnyongera okukubuulira n'okutegeeza nti kakati Tebukabulwa asatira agamba abasuubuzi bano kasita beedimye okunsinkana ki kye bagenda okuzzaako ki kye bali mu kumbalira mpiseewo ntya ebuuzo bwe bityo omukulu Yosei Tebukabulwa byali mu kwebuuza naye nga baganda baffe abasuubuzi bo bakyalemeddeko bagamba tebagenda kukkiriza kusinkana mwami Museveni kubateekako kajanja ke ate ng'eno bwe basinkana emisolo omusolo guno ogwazze ogwa inference omusolo guno ogunyigiriza gwagula n'omutunzi na buli omu yenna yenna alina waagala okwenyiga mu by'enkulaakulana y'eggwanga lino kale baganda baffe abasuubuzi kinaaba kituwa essanyu kinaaba kituwa amaanyi nga mukozesezza eddoboozi limu nga mweyongedde okulwaniramu ne bannansi era kino simanyi lwaki abataxi mukyakola simanyi lwaki abasomesa mukyali ku masomero simanyi lwaki abasawo mwenna temuyimuka mwenna ne muteeka wansi ebikolwa nkyukira mwami Museveni ffe abamukolerera wenkya n'eggulo bwatetamulemya gavumenti mulanga gwange gwe njagadde okwowoola n'okugatta eddoboozi lyange ku lyammwe ngambagamba this is the right time for us to wake up era tuzuukuke tabe nga tereza eggwanga lyaffe bingi bye batunyigirizaamu naye ate bwe tukozesa eddoboozi limu netugamba nti wano ekimala kimala gisaawo entuufu ffenna tuyimukewa mutandika okutereeza eggwanga kijja twanguyira nnyo era Uganda yaffe ejja kubeera ddala ya njawulo era bingi bye tujja okufunamu gwe mubirabanga abatajja kufunamu nga bannansi naffe tulabanga ababa bakutta olugendo lw'obuwanguzi kubanga tujja kuba tulina we tukoonye tujja kuba tulina we tulinnye okulaba nga tutereeza byonna ebyasoba baganda baffe abasuubuzi mwongezeemu kye tuyinza okubasaba n'okubeegayidda nti temuggwamu maanyi musigale kwogwa omulamu omutuufu gwe muliko ogwokola lutimu ekisoboka okulaba nga mutereeza ebyobusuubuzi abasuubuzi bangi wano abalina zi bizinesi ba Gordon bava munno munnange mwami Museveni yakola obunkukujjubwe abantu n'abasuubira zi bizinesi zaabwe kyova olaba nga essaawa zino buli omu akaaba era buli omu agamba nedda ekimala kano akamanyiro tetugenda kakkiriza kano akamanyiro tetugenda kasobola naye bwe tuba tufunye eddoboozi erivaayo nga mukwataganidde wamu ab'e Masaka ab'e Kampala ab'e Mbale ab'e Jinja ab'e Luweero nga mwenna mugadde amaduuka gaabwe bannange kijja kuba kya kabi nnyo era tubakola ne tubagamba nti mbeere bagumiikiriza ne lockdown gye baasiba omwezi mulamba bannange twaguma ate awo lockdown balina we bajja akasente naye kati tewali we bajja batunulidde musolo gw'omuganda wange so mukwano gwange muganda wange emmaali yekyaliyo tukusaba obeere waka gala edduuka lyo kola byokola tulabe nga tutereeza buli kimu ekyagaana naye ng'embeera bwekyo bweri baganda bange mikwano gyange tuli mu kibuga Kampala abasuubuzi bakyagenze maaso n'okwediima akeediimo kano tukasaba kaveemu ebirungi bingi tukasaba katukulembere tutabe nga tutereeza eggwanga lyaffe Uganda bagamba nti ebiseera ebisinga omuntu bw'ajja n'akusiigira ekifaananyi nti nuupu eri mu kuggwaawo sooka omubuuze gwe amaanyi ga nuupu omanyi galiwa gw'omanyi kubanga abantu abamu bagenda ne batuula samwoya n'olowooza nti nuupu gwe nga bw'ogiraba bw'eri tukkirize tugaane olwaleero bw'oba obaze ebibiina ebikyayina kyebigamba abantu biri ebibiina ndooza bibiri kyekibiina ekya NRM kubanga ekyo kyamazima gali nti kikyayina kyekigamba bantu naye kikozesa amaanyi gaakyo ssente okutulugunya okulaba nga kifuna kye bayita publicity mu bantu ebibiina ebirala byonna biweddewo olwaleero kkiriza oba gaana oba nuupu ogyagala oba togyagala kyekibiina ekiriko nze nabagamba ebiseera ebisinga abantu bagenda ne beekaza wano omanyi buli lw'otakkiriza mazima otandika okufuuka omulogo
ozimba omutima n'owunzika ng'otandise okwagala okuloga. Nuupu y'amaanyi mu kye bayita abawagizi, supporters, bafaani, weebali. Ekyo kyo tekiriiko kubuuza. Ate olwaleero bw'otunuulira National Unity Platform eri mu budde bwayo, waliwo kye bayita timing oba seasons. Nabagamba buli mutabaalo lwonna lwonna olina okubala nnyo kye bayita ebiro. Ebiro kintu kikulu nnyo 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 nnyo. Ebiro, timing, seasons, kintu kikulu. Ne bwe guba mulimu, bw'obanga oli mu biro by'omulimu, kolanga atagenda kubeerawo enkya. Because there will be a time nga tokyasobola kukola. Tukkirize tugaane olwaleero National Unity Platform y'eriko. Oba ojagala, oba tojagala, gwe teweebuuza. Ne bwe tuba tetuyina kye tukoze, still abali mu system batucyojja kyojja. Edda mukimanyi bulungi ng'ebibiina ebirala bikyaliwo, nga engeri gye badiployingamu abasirikale n'ebitongole ebyokwerinda yanjawulo muuko. Olwaleero Nuupu ne bweba eyise just meeting, abasajja bayiwawo emmamba. Kikulaga. Ate kye nabagamba luli nti olwaleero ne bw'obeera nga ye gwe Museveni, toyinza kukwata bambega bo n'obateeka mu bibiina kati nga DP, kubanga DP already Museveni yagitwala. UPC Museveni yagitwala. FDC toyinza na kumanya ani mutuufu ani atali mutuufu. Kubanga gwe weewuunya tubeera ne incident nga tusuubira nti ebibiina bino ebikadde byandivuddeyo ne byappreciatinga events oba engeri ekibiina kino kye bagamba eky'abato, eky'abahuligani, eky'abatategeera nga bwe kikwatamu ebintu. Naye ogenda okulaba ng'ate abandi tusiimye ne batugamba nti ne batukubako ku mugo kugonde ku bbaaka ne bagamba nti that is a good decision, ate nga nabo batuzeeko batukuba. Kiraba. So twafuna obuzibu ti abasajja abasinga mu byobufuzi ebya Uganda naddala ab'opposition n'abakyala abasinga. Opposition baagufuula mulimu. Si kwagala kukyusa bukulembeze kuleeta nkyukakyuka mpya nedda. They turned politics to be a business. An employment venture. Okitegeera. Ti omuntu ali willing okukola kyonna ekisoboka okulaba ng'ate si Yoweri Kaguta Museveni abeerako n'emyaka emirala egijja. Kyovola nti buli we tuleeta ensonga semasonga, ogenda okuwulira nga waliwo kye bagunjizaawo. Oba okyali wano mutetenkanya kino, ogenda okulaba nga opposition nayo yeetemyemu. Simanyi ono gundi awagira kiro n'awagira ono n'awagira eno. Naye at the end of the day, fa abantu ffe tulina okukola decision esembayo. Bannayuganda tugenze tuzuukuka, by the way. Gwatandaba kukiraba. Ojja kiraba mu maaso awo. Edda nina mukwano gwange Comrade abeera kuno ku social media. Yakoze ka video nakayagadde nnyo. Yagambye nti bwe twayitanga abantu baggale w'amaduuka gaabwe oba beekalakaase, baagambanga nti temwekalakaasa, mujja kwonoona emmaali yaffe era ffe tetuli mu byabufuzi. Naye olwaleero sisuubira nti waliwo politician yayimiridde n'agamba abasuubuzi nti muggale w'amaduuka. Tewali. Waliwo ekiseera ekituukanga ne bw'onaaba toyagala byabufuzi, amazima ojja kusindiikirizibwa, kubanga eno gavumenti esurvivinga ku bintu nga bisatu oba bina. Gavumenti ya Museveni tekyasobola kukonvinsinga bannayuganda nti bajyesige n'obukulembeze. Kitegeeza it is on survival mode. Omuntu ali ku survival mode ayina okukola ennyo okubeezaawo bizinesi ye oba okubeezaawo gavumenti ye, kati ye gavumenti ya NRM. Olwaliro mukulu Museveni naye kennyini akimanyi nti popularly mu bantu taliiyo. Kati ayina okunoonya buli wamu wonna wonna wajja ssente okumakinga sure nti either agulirira abakulembeze, agulirira institutions, agulirira aba bagenda omuvuganya. So bw'abanga tayina waakujja ssente, immediately agenda kujjamu mmwe. Olwaleero gw'owa boda toddeeyo n'okuba enduulu n'ogamba nti aba businessmen kabeekalakaase ffe tebitukwatako. Mwe abasomesa
Chibaka katako na mungu kurangiriro kwe karakasa. Abasawu chibaka katako okurangiriro kwe karakasa. Bwe munabera neyo mentality enti ebyo byabasubuzi. Ne mubera nga musigira abantu ekifaananyi nti buli munavanga yone ne idea yokulaga obutali bumativu nga mulinda yo weli kaguta Museveni abayite nga dilo yali abayise n'abakendereza ako ku misoro era abasubuzi kuluno temukiriza biboozi boozi simanye ebyabakulira abasubuzi mubagenze kusisinkana mu yo weli kaguta Museveni kulwamu abasubuzi eyo yengeri yokka yokko musajja oyo gyasurvivinze okumala emyaka ana. Nti mu bannayuganda yabateekamu ekintu nti oli bw'aba yeekalakaasa tekikukwatako. Olwaleero oyinza okusanga owa booda ng'agamba nti nze siina buzibu. Abasuubuzi beekalakaasa byabwe. N'osanga omusawo ng'agamba nti ebyo tebinkwatako. N'osanga omusomesa ng'agamba tabinkwatako. Omusirikale tebinkwatako. Naye at the end of the day bonna bali affected. Kubanga when the business community is affected toyina ngeri gwavuga boda boda gyogenda kusurvivinga. Because when the money is not in the economy, chitegeza nti nawe kenyini ogenda kubeera affected. Olwaliro omusuubuzi bwaggala edduuka lye, gwe obusiru bwo oyinza okulowooza nti ebyo byabasuubuzi. Naye njagala kubuulira nti bw'oggala w'edduuka naddala mu kibuga kebe minati emu, kebe sekendi emu, kebe micro sekendi emu, already government yebe mazo kola losi. Omanyi lwaki? Mubu sekendi obu, mubu minati obu, mudachi ikeyo, musaweyo. Wali wabadai noku yingiza sente nga agenda gule mali. Katugeze mu kikubo ainago yapatanye na ye, ndiye chanzi ya kutwala mali. Kati bwawuli nanti edduuka balisibye oba waliyo abasirikale mu kibuga tagenda kujja kitegezezo ssente tezigenda kuyingira mu ekonome. Oyinza okubanga olwalere emmaali ye ebadde eyina okutuuka nga banka yakuwa sale sale walwaleero ngera wabasuubiza nti emmaali yange weetuukira waliwo kasitoma gwe ngenda okuwa emmaali eno nzije nsasule ssente olunaku olwaleero. Naye olw'okuba nti abadde alina okuleeta emmaali acereye mu kkubo olw'abasirikale baasanzeeyo, deployment gyasanzeeyo, olw'okutiisibwatiisibwa kwasanzeeyo, emmaali tegenda kutuukira mu budde. In the long run omusuubuzi banka egenda kujja etwale ebintu byo. Bannayuganda tulekerawo okutunuulira ebintu ng'obitunuulira wano ku gundi ku nnyindo. Nze kye nsaba abasuubuzi nga bwe mutandise ne bannayuganda bonna bonna tutandikirawo. Kino si kya basuubuzi bokka, mwe abasomesa muluddewo okulangirira okwekalakaasa, abasawo muluddewo okumanya okwekalakaasa okw'emirembe kukola. Ntunuulidde poliisi nga ssebo kati ye yeegayirira abantu baggule w'amaduuka kuva ddi nga poliisi ya Uganda mukolo ogw'okukunga abantu okuggula w'amaduuka. Oba ani akolera PR gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni? Neffe twagala nnyo mutomere, kubanga buli we mutomera ffe kitukolera. Nze nabagamba siyinza kujja wano kwadivayizinga gavumenti eyatubba akalulu, tekisoboka. Omulimu gwange omukulu kusanyukira ebyo bisuula basajja bano, kuleeta ideas mpya za kuzoganya. Kati olwaleero abasomesa nga namwe mukimanyi nti mufuna omusaala mutono, naye n'owulira nti Anita Among olunaku akozesa olumusti ebiliyoni y'essente, n'owulira nti Yoweri Kaguta Museveni esaati gy'ayambala buli lunaku esaati egy'omulabamu ya miliyoni y'essente, kyokka ng'ezo ssente tatunda nteeze egundi ekisozi, tatunda property ye. Wabula ze ssente ze babakamula mumu abannayuganda, abasuubuzi, abatembeya, abavuzi ba boda, abavuzi ba taxi, abamwakadama, basekadama, abali mu informal sector. Kubanga ezo ssente ziva mumwe. Government zonna zonna zidipendinga kufa abantu ba wansi. Government without people tesobola kubeerawo. So
Chino chikula genti tewete uli mtu agenda kufosinga. Time wegenda kutuka anga struggle goje nyigida mu. Kati uruwale rosa urokela kumachano ganti Bobi Waini. Wajara gida wa subuzi bagale wa maduka. Tuwa ulideka bavuga narrative yo. Echintu chino chimu opposition. Mulekera uo kuroze sabantu. Nti abantu abasigadde bali mugwanga tebategeera opposition iyo kaya yetegera. Omukule embeze wa fechagula nyisenta mu ya yogera statement. Oyo musajja mutufu. Is a prophet. Ilazi neu unya abantu. Bobi Waini oyu, chagula nyisenta mu president. Aine songa za ayogera na yenga bubato limugezi toye za zete gera. Yabagamba abantu mugenda chiulida. Kati gworwale wa boda boda tewe ibala na ukuba gudi yukude. Weka abide kubanga wenjo gede na mafuta kagenda, lite genda munusu kakaga. O wataksi weka abide. Kubanga abasajja baina ne purani. Eyoku making a sure anti taxi tezi ingina chibuga. Mupulani zaabwe ze bateka teka. Taxi zizo nazo na mubange ditalili ya wala. Temugenda kukirizibwa kuingina Kampala. Mugenda kuma bali wa Kampala. Boda boda na mwebale etenteka teka ya mwe. Baso kabatembe hii. Abali maduka ne mukuba gudi yukude. Nga muweza chimu babade batulono ne bakastoma. Bakastoma babade chabadja. Ne mutamanya anti omutembe hii. Ne wankubadde atembeya na yayi no musoro ogumujibwako omutono ogukendeza akatono ku musoro gw'osasula ng'oli mu kizimbe kakati bwe bali bagoba abatembeyi mwayi na kiri ekigamba nti when they came for the Jews I was not interested because I was not a Jew when they came for the businessmen I was not interested because I'm not a businessman. When they came for the farmers, I was not interested because I was not a farmer. When they came for me, there was nobody to fight for me. Tetulinda kutukao. Olwalero, bolaba abasubuzi nga bekalakasa. Gwomusomesa, tokuba gudi kudde. Gwo wa polisi tokuba gudi kudde. Owa boda wabula namwe muina kunonya strategy egamba nti naffe tutadde ebikola wansi tubeera tutya munsi nga lita ya mafuta eri kunusu kakaga mujukire buli amafuta wegeyongera factors production yeyongera okuba expensive olwalero fuel is a fact of production oyinza okuwulira nusu kikumi tibachongedde ku mafuta olina jana akusigira ekifaananyi nti ekikumi kyokka let me tell you ne bweba nusu emu no jongera ku mafuta it affects all the factors of production olwalero bw'okwata ku kikubo oba business community oba okutte ku ekonomi y'eggwanga bannayuganda twejjemu eyendowooza ewoza sirimu bya bufuzi kubanga that is a very stupid statement eyo statement ya chisiru amanyiru wache every human being is political politics techitegeza kujja kuogeranga bwenjogera politics affects every service that a human being has to face olwalero teri mu teri mu teri businessman yakungidwa mu nabya bufuzi emisoro gituse ne gibatuuka wano ne bajukira anti bulijjo kye tuogera anti politics is too serious to be left to politicians because if you don't get involved in politics other people are going to make for you policies that are going to affect you techetaga logic you don't need to be taken to school to know that tewetaga luzungu lunji politics affects the way you live politics affects the kind of job you're supposed to do. Politics affects the kind of business you're supposed to do. Politics affects the kind of education system that you need to take your children to. Politics determines the future of the next generation. If you have poor leaders who don't have a vision for this next generation, we are going to end up ngafena fena tuliyahu.
olwaleero tufacinga gino emisolo. They were made, these policies were made by politicians that you send to represent you. Kati ongambo oti anti gwe toli politician. If you don't get involved in politics, this is the mistake gyentera okuwulira abantu nga bagamba nti tubaleke bakole bye baagala. Muganda wange kankubuulire, buli lw'owa omuntu kye bayita open check oba okutta omuguwa n'ogweteeka mu bulago, kubanga agenda kufuga obumbula, at least olwana lwanako. Gwe bukeera ku machano gati nze politics namuvaako, okyogeza butamanya until the problem finds you, until you are caught up in a situation nga government eyandibadde kuwa services ate yeekunyigiriza. Olwaleero opposition babadde bajja mu kibuga okwekalakaasa ng'abasuubuzi babeera mu bizimbe byabwe, bakwata kamera balinganga abalaba muvi. Ngira bwe mba mutandikawo okwekalakaasa bagamba fete mutujje mu byobufuzi byammwe tukola mmere ya leero. Olwaleero njagala kubuuza, what happened to mmere ya leero? Kino kikutriggering nti bw'olabanga waliwo akaayana, tomu despising abu despising. Wabula faayo nnyo weebuuze lwaki ekintu ekyo kikolebwa mukadde ako. Abaawozanga Bobi Wine attisa abaana b'abantu, Bobi Wine ayonoona bizinesi yaffe, opposition yayonoona bizinesi yaffe, twagala okubuuza. Olwaleera Bobi Wine yatadde emisolo emingi ku bizinesi zammwe. Opposition yaleese emisolo. Ekibuuzo kikulu era kiwammwe bannayuganda nga nange kwendi. Tulekeraawo okuwoza, nze siri mu byabufuzi. Mbadde ntambula ne ngoka video kwa kavubuka. Kavubuka ako kali e Dubai eyo, nga keyogeza nga Uganda bweri safe. Naye mbadde ntambula eyo, ge yatugamba nti Uganda eri safe, baamukubye kataba mutte ne byabadde nabyo n'abikola ki, ne babitwala. Era bakabadde kayimirira mu gundi zaako ne kagamba ffe tuli mu buyinza. Naye simanyi oba mukadde ako lwaki ba abali mu buyinza tebaasobodde kutracinga abo ababadde bakasse. You cannot be a winner in a sinking boat. No one takes credit in a failing government. Nobody takes credit in a collapsing regime. Wano tewali wina. Chiringo kera kumacha nga muli mulyato naye nga lirimu ekituli munda oba wansi. Gwengo otudde eri mu VIP era nga gw'olowooza nti gw'oli safe. You cannot be a winner in a collapsing boat. Ne bw'ona aba mu VIP, amazzi bwe gana amaliriza bano abali mu ordinary, eri mu VIP gagenda kukimayo. Ekyo njagala mukitegeere. Every person in Uganda is going to be affected by the bad decision of this current government. Eno government egenda kutuuka buli munsawo ya munna Uganda. The bad systems zigenda kutuuka buli mu nyumba ya munna Uganda. Olwaleero we babadde baleeta double taxation, tebaatunuulidde nti ono awagira NRM, ono awagira opposition. Tebaatunuulidde nti nze muzeeyi nalwana naye, nze saalwana naye. Bwe baleese decision, bonna yabatwaliddemu. Kubanga sinalaba yo lisiiti ejja nga baga nti gw'oli muwagizi wa muzeeyi togenda kusasula musolo. Regime esurvivingira kukutulugunya abantu, kukutiisatiisa abantu, kukuwamba abantu, eyina okumakinga sure nti enoonya sente buli muango. Ate mukimanyi bulungi nti olwaleero NRM eri ku kye tuyita regime survival. Kubanga after 40 years tebasobola kumatiza eno gavumenti ya Yoweri Kaguta Museveni ne bw'ojongera emyaka emirala 40.
There is nothing, totally nothing that it's going to change. Corruption agenda kweyongera. Obutemu bugenda kweyongera. Obubbi bugenda kweyongera. Okulinyirira eddembe ly'abantu ligenda kweyongera. Abasubuzi batata banange muyimukiremu abasubuzi tubega ebujungira omanyi waliwo omuntu gogati katumuwe opportunity nedubozilya wamu tulab ate liberinga lide loud bana abantu bano balowoza nti Uganda yabwe basobola okuwulira tumanyi nti okuwulira kwabwe kwampaka naye tubasaba mubi nedubozilya wamu bajja kuwulira lwampaka.